On a pas de Cero aja, cero aja. Kama wanu, si ya kuzanja kwenye game mukome. Aderi. Wati wanu tuina kola la dala. Tuina mugenyi, tuina mugenyi. No mugenyi, anasoka kujana ya kola. Tuisoka kola mu. Nebda sebo, nebda sebo. Ah, ah. Ojano imi na mbote. No kuru, no chuka, no kabija, no ya ula. Hey, ate olabanga shaurin tempo bonna bonna babera bakugu teri alemererwa bolaba alumbi abalumbi katulumbi oba buchya buchya che shaurin kati nyamba lya shaurin ani amateka musente fe twadaye wakane tutunde ebijja oluvanywa lwo kutulugunyizibwa twazeye wakane tutunde ebijja katukole sente abawagizi tubasabe mweyongere tuwagiranga ebakoze today tunagula ebijje ebirala bana tuzika walala tutasobola nenda soko kubera namwe mwali mukaba mugobeddwa ononganyiziro nongasinda oli samulaba oli yani ono junior zonto twamulese junior zonto twaze tukabirewa mu yasoko tuwe butambalo batusangula amazigo bwasoka Katono yali yanga zonto. Achali. Achali. Yanga zonto. Yanga zonto. Yanga zonto. Yanga zonto. Yanga zonto aliatia. Bali bageza kwa mjuplikati. Na ina muka mkabuli. Neku kabuli tuino kuandikako. Yanga zonto. Ni wali ba wa miaka chikumi nga kote kote bwati. Wendatu nude erige mwavo. Manjika timumula ikate mchatuno. Ayo tunuwa yukura. Nala vye yu yanga zonto. Bono bangalumu. Totunuwa mabega. Toda mabega. Omanyinze we nanoba n'omwana. Omwana mujana kitaawe. Mujana kitaawe. Mujana jajja. Mujana jajja. Kitaawe yanfaako. Jajja n'omuzzukulu omwana. Omwana gwe nalina yali wakati yafa. Wakati w'omwana ne jajja. Omwana gwe nalinzala yafa. Kati junior anajja. Junior zonto. Ndi musanyufu anti baba webanga paka January muddeyo mwetonde. Naye okusinzira bwenda bawe mutambula. Simanyo bamunetonda. Nze nkunyonyola na mukadde wa wano. Okudde emabega okwetonda. Ngende kasanda bukuya ewa kitange wagalamidde. N'olima. Nendi afenenga gwensibirira. Nga naye tewetonze. Sisi sema nendia. Ntinze, ebintu bibiri byonna mbigondera. Ngondera amateeka, nenga samu ekitiibwa, nengondera endagaano y'obuntu. Amateeka gatugamba eri gye twava kampani yatuwansalisali wanaku z'omwezi meka. Asatu November, deadline n'ekola ki? Neggwako. Amateeka bwe gagamba, gentlemen's agreement yo yamala omwaka mulamba emabega yo n'ekola ki? Neefa. Kakati kitegeeza gentlemen's agreement ya Ghana, n'amateeka nago gaggwako ebbanga twakola ki? Kuba etteeka lyajja okoleka nga yali wandika yali mulalu. Babanga tiyali mularu, deadline yali nga kuzomwezi meka. Asatu zagwako, zagwako. Nati, natu samba. Oroku wandi tiyali wa mwenga, mwaka abirida ningamba bambi. Nengenda ningamba musajja, bongere bangira na bongira na gamba, paka anga asatu mburu mwode semba. Nati atefeze barua, tetuazi funa. Tiyaba wandi kila barua. Alenga yali atumanyiza tu wandi kila. Yatu wandi kila, natu gamba, mbongede ya tele na kuenda, makumi asatu kutuka angachi. Tucha ila bidia bikadi bebi yanku gambi. Amanye yo street bajita. I'm a student of law. We muta afu na barua. Yo street. Yo street bajita kamanyira avenue. Kamanyira avenue tu wajiva ako atulienu. Katimu. Muna afu gikamwe. Tulienu. Katate masanze mulimu vya. Mufuse machaji. Andi kakati. Wali uo muntu okubango sura mnyumba ya kasisira. Nengo ine mirembe. Ni wabawo muntu okubanga asula mukalina nenga asula ku bunkenke petuli ba nyumba ya sanja ne mirembe tuyina abakobage na gamba za Nero mukuru bakaita the rich also cry tebebaka tebebaka abarichi bonna tebebaka basera ne twegorola
Tusula mu nyumba ya swimming. Bazi tulinda anaje ocha naye tusula mu nyumba ya swimming nga twegolodde bwete. Tufuluta. Musoke mwebaza abantu aba bawagidde. Banyabo ne basebo tweyanziza tweyanziza tweyanzege mwebale nnyo. Ekyo kye mutukoledde abantu abantu goba balite bakisuubira. Ekisobola okubaawo. Yes. Balite basuubira nti tusobola okugenda ne mutwagalira gye twakola ki? Je twagenze. Olaba twali naffe twenenya lwaki twayimba mailolandi. Je twagenze mwatulaze omukwano mwatwaniriza tubakakasa tugenda bawa waka tugenda kukola buli kimu. Tuongere na foku basanyusa kuba mtusubira mu waka. Wali tubadde tuwegeza mu bwegeza. Tuli basanyusa. Kati tusimbudde okuva n'olwalo basebo ne banyabo tusimbudde nyubi zonto olwe simbula tulumba. Twabategedde bakulu. Kuzikiza. Mwategedde. Ndisi omusomesa yatugambi. Mwe omusomesa mumanyi lumbuye ticha lumbuye yakomye wate wa manyi akuba akuba no namulabye era mu kiboko ze yatandisa okusabola namwe mwe mwajide ne tugamba yiyi fetu abadde ekigula ruji mwagudde ekiji ne bagamba bano babaguze omusente ate wenda ba uniform ne ntegera babaguze naye kizibu we baba babaguze ate kalanga je babaguride mu yewonyisa omuyimbi yakugamba tumuze mwe olaba tebakwogera ko omanya nti oyina ekizibu omuntu ow'amaanyi tava ku mimwa gy'abantu sanyonga lingi mumuli kati kwalukula kibuzo kyate kyalumbi kyayogedde bwe kibanga ekigambo kulya nti ffe twakola ki tetwalya otulaba tutandise bizonto bibiri ebyo twavaamu ebikadde ng'okola ki? Ng'otulaba. Naye erije twavudde waliyo n'ako. Twasooka kubireba ba Dokita T ng'otulaba. Ng'otulaba. Ntuzaako bino nga twawuka Dokita T n'otulaba. Nakati okyatulaba. Era okyatulabira ddala emyaka mingi mu Uganda muno. Bwe tuba nga twalya nga ticha bwe yakoze eki? Bwe yagambye. Tujja kumulumba tumugambe ki oba ki? Naye pulezidenti yagamba nti abantu mujja kubalabira ku bikolwa byabwe. Sebo oyo teyali. Prezido ya gamba. Buja waliwo prezido n'omukulembeze ne presidenti. Presidenti ya gamba. Nti abantu abo tujja kubalabira ku bikolwa byabwe nze nkugamba. Kati gwe ulira byange. Gwe manyi ya gamba. Kuleke interview gikole weka. Nsonyiwa. Nsonyiwa. Presidenti ya gamba. Kasoketereze. Presidenti ya gamba. Gwe ulira gwe twala cyango basi kirunjo. Gwe twala butwazi. Gwe dayo bagambe nti bananga kasajja kankutta account ataka. Gwe bagambe nti presidenti ya gamba. Katune mu kamera. Presidenti ya gamba. Nti kubikolwa by'abantu kwe tujja okubalabira kakati mmwe mugenda kutunuulira mulabe abaalya n'abataalya bwe tuba twalya mujja kutulaba era bwe tuba tetwalya temujja kukola ki era mujja kumanya nti tebaalya walabye sayidi eri waliwo n'akalango ka minisitule y'ebyobulamu Aba COVID. Babanga bali basobola funa akalango ka government. Dina gasebo. Nze ni musajja mukadde. Nze ni senior citizen mwe muli bana bato. Omuntu twafuna akalango ka minisitule y'ebyobulamu nga tukyali side eri. Era contract ya soka ali ya myezi egi. Era twavaayo nga sente bazituwaddeeko. Ofuna bulungi. Kati atenge obulango baadukiranga kuwani side eri. Yebwa omuntu waba alese sente kulya nsenyi okusaletire nga kulya kufa abajega ababadde eri nga lwasobola okujja n'agamba nti ntuukiriro era batuukirira kabwejungira kubanga kulya babatuukira kabwejungira n'omuwanikawe yaine olugogo lulembe ekyokubiri aguluka mulinga kamaya nero ngagwe njagala olowoozeemu fa abayimba mailoland Niwa wanamba. Iyo wakabaka. Mailolandia. Aha. Kakati, nawe soko chisunulemu. Faba imba Mailoland. Atera fetu walide. Government ya tu wade tukube Mailolandi. Era faba imba Mailolandi. Nima gano jike kakumukutu guligwe tuwa yetu. Era fetu walide. Onagambe omukulembeze president. President. Ya gamba. Muli balabira ku bikolwa byabo. Bagenewe bajala mu. Muyinza kubera nga mwayimbye Mailolandi. Ane banga baguze fe. Ate nga baguze mwe. Ate ne mubera nga baguze. Uniform jensa. Yabachaina na yekala. Ani kala. Omutunzi yakola obuzibu. Omutunzi twatuka tumugamba tukolere mu njeru yokka. Twatuka yokwe kutugamba. Njeru yokka. Twali twagala. Ebere njeru. Nga kamyufu kekasibibwa. Kati ali n'asobya, ali n'afulumya myufu ng'ate akendo kasibye.
Wano wetuli sijara kubo msaji yote wa mulaba. Waswa Emma. Waswa Emma mnuwako uralero. Emma wati sosa. Tosa kanoja Emma. Emma jango. Waswa Emma ya tusa kide. Walo kuberanga sigo content creator but you are a content creator but no content creator ndoza chana obetambula speed so gendo okulete cho enseja ku supporting okitegede kati oyogenzo nokoma nogamba kucha okuntu ale misindi well and good nakola nakera kumacha ne ntandiko kokola naba lifestyle Ugandan lifestyle yes je nakumanyire yes ebo era nebaza nyo blood wango oyo segawa Ugwe nakola na YouTube na njigiza YouTube tubikola but after time nitubanga tuchakwa daga na ideological factors ningamba waswa ema let me move on to something else obomfuna netuchita ne moving on wobyanga no mumutenda ku social media neda woloku banti I moved on attend creative namanya mwe create content creator aban supporting okuraising a buzz bajja kumpagira era tukuze nyo kati tubulire ku uniform eno kubana funa akasimu nga kali muko uniform eno okay kakati nze nyina mikono jange ba sponsor aba sponsor bange ndi sponsored by companies nyingi nga bivo organic ngabala okay kati brands shoppers Uganda gwena yogera na yenga mazobala ne mugamba brands mbadde nsaba mikono jange obafunde uniform brand shoppers yogi weka balagala kubanga nze nkola humanitarian charity nga benchane gulondaba nyumira nyo kuteke tofali ku muntu nti uniform yo jiraba dia babage na maso nene nako mukono chicho kachimala mu bulamu bwange chinsanyusa nyokera ku macha nkola banga nache nakuteka ko so ne mugamba omchala nti munda nga bantu bangabo olabo ote bitufuna ku uniform nene tune tubawa era bitwaje wano netunyumya mu karono wano olaba clip yabwe na ngamba atubawa uniform uniform zaso kwa kuba bibiri Zagenzo ndira ne providing us in za uniform maker okuva brand shop as yogi kabaragala batunda ngoye ezabana nabato okay then ne mukubira simu ne mugambo why uniform kwa buzeketia bali basatu na atopingira usente olokuba untrusting and believing them ne ngambo why nange new bizonto comedy ndita deketa fa ndira kwebaza nyonyo you a man behind this
the final channel. Cause wasajja nakukiririza mu nnyonnyonyo. Webale nnyo okubeera ng'osajja wa maanyi. Lero ono mumanyi nnyo. Nakwamu nayo byewunyisa. Tuba abantu babeera b'emikwano ku intaneti kuno. Nebo mutomulaba. Kyoba olaba ngambye Emma leero ke mufunye. Kamuteekeko ku da final channel. Balaba Emma. Emma ndi musanyufu nnyo by the way. Ndi musanyufu era ngenda kunoonyaako tukoleyo interview eyaffe. Nze sewali buzibu. Eyabizontondoza kanji malirize. Nawe ojo bayite. Kwa YouTube. Olina okunyumiza olugendo lwa YouTube. Kale kati kamalize na bana wako webale. Kale. Kati bakulu. Yes. Yabade uniform. Mukubire kati akayimba kali mu butuufu. Kubale mukakubye speed ne mpunga mga sikitegedde. Tumulabide musanyu. Wemulabye. Barife tubalabanga nako aba brand shoppers Uganda Limited. Nayo omwami oyo ye yatutuukirira nga amaze okuwulira okulajja na kwaffe. Twalina nenyike ya amaanyi nnyo yadde nga twali tunoonya uniform tetulina, tunoonya kamera tetulina, tunoonya laptop tetulina. Naye ku bisatu twafunyeeko ekimu ekyokuna kye simenyeze ssente nga ne ssente tetukola ki? Tetulina kuba singa twalina ssente. Bina twali tujja banga tukola ki katubidina nayo olwaliro kati ekimu tukoze eki tukifunye kyovula bakati ssanyu nina abawagizi abawagizi atebo baffe baamu nina mukulu gemba denjogera nayo wenzijidde wano mwami Kivumbi nangamba nere ekisinza okumenya abana Uganda kwe kulowooza nti ngenda zuukuka leero nfuukirewo sita nagamba obugagga bwonna it is process by process. It's a gradual process. Sonda. Baga mbogaga obutuufu. Obutuufu yeyo. Wali obutali butuufu ngomuntu bwatunde ebijja afuna milioni 300 naagaga walira naye kuzikuuma. Mutunule ka after year. Nze munkubira akayimba anterenveo wano. Ngamwebaza. Aba brand shoppers Uganda. Uganda. Kabalagala. Abali Kabalagala. Bayine ngweza abana okuva kuyazali bweggulo. Paka waguru paka kuje jazondo bakoma wali Mikwano mwe bale. Bafani zina mwe bale. Mikwano mwe bale. Okutwagale nyonyo bwe mutyo. Mikwano mwe bale. Mwe bale nyo. Mwe bale nyo. Mikwano mwe bale. Anyway, this is the final channel. Nyongere okubajjukiza nti amawulire gano gonna interviews zonna ziba zikutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafulu ba Real Estate mu Uganda. Gwe wenna ali ebweru ng'oyagala okukwatagana nabo, balina Center Land Project, osobola okukwatagana nabo. Waliwo ne QR code gye bataddeko ku video bajja giraba. QR code mu kimanyi? QR code tekiwuliranga ebigambo bya luzungu ebinene. QR code waliwo akabokisi kali awo kalinga ka zebra. Okatunuzaamu oti kamera y'essimu n'obeera ng'omanya details zonna n'ezanero z'atagambye. It is the final channel, be in the know. Bagaliza olugendo olulungi bajje gya zondo. Mutambudde nno bulungi. Gya gya zondo, yanga zondo, junior zondo. Junior zondo ng'oli muwombeefu nnyo. Ono osobola okuba n'ebizondo. Nja kusobola ddala bulungi nnyo. Ya tugenda kuwatagana bulungi nnyo. Nula mu kamera bakulabe. Ateeka okuba ng'obuwombeefu bwe bulinga bwa kamulali. Bw'olaba nga tiniweeka tomanya nti katabula eddebe. Nenga ndi mukyankalamu. Owulira otya akatengo ka kamera olunaku olusooka. Dala kamera ey'amaanyi ng'eya da final channel. Mpulira bulungi nnyo kubanga. Simaalo wamala kulimba simaalo. Goloza sinabanga ku kamera. It is a final channel of being no way out. I got it. I am.
nye kuwa lada Wera ma Zanero wera ma Betuli na Kya kukukore la Jaka Nalitwa nyonyo kutuleka Kajikai mumu Bage kuwa lada Emma.